amujewa aliko wanange unakuwa hilo nga bumanyi tubade kujibuga atujituwa na kasongola na inamu mimako zebu ikwe mubidabye tubade tebisowa kubade tira obulamu wana wantu watia nyo ichibade na kasongo ichibade buikwe tachibade tida katengo Pro Max ilani wakira kutuwa nikile barua yaani bakira ku deploying abuli wa muona ona makuba akagenda na kasongola wange abantu bakubade batulingiride buli wa muone ruwero ewa ona ona so ne bategeza tolona ku lwajo ma violate is a traffic you can imagine ade ngabo benyini ngabo mulabi bade batambulira ko ngabo ko bantu ya gas ne bilala bwicho so automatically katengo kenyini ikabalete dokolachi okuyimiriza programu zaffe so nsabiddwa okuba briefinga n'okubategeeza president ajja tugenda kumitinga tulabe ekiddako era tubaleke tubakomunikate nyo simanyi comrade waiswa omujjana wamunyaomwagala okwongereza njagala okusooka okubeebaza olw'empisa zetubadde mulaga nti tubadde tutambula bulungi naye fenafena tukimanyi nti nno eggulo poliisi yabadde deliberate blocking the traffic on one side basobole okufuna kyebeekwasa so ffe tusigale nga twolesa empisa tubalage ntino tuli solid tetulina powa ate era tusigale nga tukunga bannayuganda nga tukozesa platforms zaffe ez'enjawulo people power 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 people power of course babadde balina okutya kubanga bw'osindika omuntu mu lusaalu ate n'akomawo n'amakungula gwe naawe otandika okwewuunya nti ali misankumbi kikaaki so wabaddewo okutya nakyemalira twasooka ne tulanga nti tugenda abiimu n'ali ekyeggulu ti eyo gye bagenze tebajjasangayo bantu naye abatannaba kuzuukuka ne bamugamba nti owaaye batuuse naye nga bangi ne bakola byonna bye mwalaba mu abiimu buteerere abiimu yonna ne twogera nayo era nga bonna balinze enkyukakyuka ne badaagadaaga ne kamuli batuyisiza ku oldi kamuli roodi oluguudo olyo tibibooliboli naye era ng'abantu gye bali mujjukiro litiniye ne bagamba n'abasoga bakyali kuki ku mulamwa ne bagamba katubalinde soloti baamala ennaku nga mukaaga esi jajja kubabuulira ekisooka pulogulaamu yaffe bamala naye emyezi egi nga balaba luguudo ngeri gye bagenda kutulemesaamu wano tunaateekawa wano tunaateekawa wano tunaateekawa ebuyu kwe baakedde ku makya ne batugaana okuyita gye tulina okukola ki ne batusindika eri etaba mmotoka mwena mwayiseyo mwalabye ne tulaga empisa tewabadde jaamu wa traffic okugyako nga nubyane wagambye traffic eyaleeteddwa poliisi kakati mulabye olwaleero nakasongola balabye oluguudo lwonna nga tebalina we bagenda kutuziyiza kubanga luli lutya oleega otya baasuze bali ku ekyo paka nakyemalira babagambye nti nange nkoze ki ntendewaliddwa so ekyo tubadde tukisuubira naye ffe tetugambye nti tutidde tugenda kuddamu tuwayemu kuba twagala tubawerekera omubbi omuwerekera paka kuki paka kuki ffe twongere okuzimba amaanyi okuzimba obusobozi akacokolo tujja kajjako.